Assalamu alaikum. Omuntu wabasumye Qur'an okuviira ddala ku sura esooka mpaka kwesemba yafuna empeera nnyingi nnyo. Naye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuwa shortcut in case tosobodde kujisoma from A to Z. Natugamba nti omuntu yenna asoma qul huwallahu ahad emirundi esatu afuna empeera ezenkanankana omuntu asomye Qur'an namba. Subhanallah. Mu butuufu tuli bagayavu. Naye obugayavu bwaffe wabeerawo at least obuntu bw'ogaana gaako tekajja kumpitako at least kankakwate. So it is very important at least musunazo eyebeemu. How can you miss okufuna empeera z'omuntu asomye Qur'an namba mu lunaku nga just reciting qul huwallahu ahad emirundi esatu? Subhanallah. Mujjukira olunaku lwe nabategeeza ne mbagamba nti omuntu waba agenda kwebaka nasoma qul huwallahu ahad, nasoma qul ya ayyuhal kafirun, Allah amukuma eri sheitaani ne bubi obuyinza okuva mu bitonde bye. Kakati I'm giving you a time, a specific time w'oyinza okubifunira byombiriri. So when you're going to sleep, soma qul huwallahu ahad emirundi esatu, then qul ya ayyuhal kafirun, n'ogisoma omurundi gumu kimala, Allah agenda kukuuma okuveri sheitan n'obubi obuyinza okuva mu bitonde bye. At the same time ate ogenda kufuna empeera ez'omuntu asomye Qur'an namba. Kansubire kakugasiza. If you're not yet following us on Facebook, you haven't subscribed to our YouTube channel, you're missing out a lot. Please subscribe, share this video to everyone asobole okukafunamu, asobole okuba nti ate naye omufunako empeera ez'okuba nti omuweereza eddiini n'ebintu ebimugasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.